Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero nze nammwe abaana abawala abakyala njagadde mbalage ku ddagala lino ligenda bayamba ku nsonga y'okukyalira ensiko. Tugenda kutunuulira olweza wamu n'ekibwankulata nga bwe mugenda okulaba, bigenda kuba bibayambako ku nsonga y'okukyalira ensiko. Oba otandika butandisi oba zaakona ng'oyagala zongerako, beera ng'otunuulira eddagala lino. Ekikulu kya byonna ekisookera ddala, ggwe abaagala okuteekako obuntu obwo oba abalongo abo, kikulu nnyo obeere nga ky'okola okitegeera. Ekirala olina okkiwa obudde, okukyalira ensiko tebakupapira, olina okkiwa obudde, abalongo bajja kuba bagendako bulungi nnyo. Naddala ggwe atandika oba oli mwana muto otandika butandisi, oli mukulu oyagala kuteekako balongo, bajja kuba bagendako bulungi nnyo. Beera ng'otunuulira tufune olweza, ku lweza funako obukoola, olweza funako obukoola obwo bw'oba ofunako wamu n'ekibwankulata nga bw'olaba, funako ebikoola by'ekibwankulata nga bibiri, ndowooza olaba tufunye obukoola bw'olweza wamu n'ebikoola by'ekibwankulata, biyengere mu ngalo. Bw'omala obbiyenga, beera nga weeteekateeka bulungi ku nsonga eyo ey'okutandika okubeera ng'okyalira ensiko ng'osika obuntu bwo. Bw'omala obbiyenga bijja kuleeta amazzi otuzzi nga bw'olaba. Kati beera ng'okwata mu tuzzi otwo eno nga bw'osika, oba osobola okuwummuza ebyo by'oyenze n'ofuna w'obiwummuza bulungi nnyo nga bw'olaba, n'oluvannyuma bikwatemu otuzzi otwo tuba tukugenze ku ngalo tw'oba okozesa ku nsonga eyo ey'okusika abalongo bo. Bagenda kubeera nga bagendako bulungi nnyo, ekyo mbabuulira. Eddagala lino lituyambako okubeera ng'osobola obbukwata nga bujja kunywera ku ngalo, n'ekirala ne busobola okubeera nga bujja kuvaayo. Okitegeera? Kwata mu tuzzi otwo, funa w'otunyigira oba kwata ku ebyo by'oyenze, bikwateko eno nga bw'osika. Abalongo bagenda gendako. Beera siriyasi ng'okikola. Ebiseera ebisinga abalongo abo okukona, ggwe kennyini ggwe asika, ye ggwe abaleetera okukona olw'esika gy'oba obasikamu. Njagadde mbawe eddagala eryo oba ndibalage, olweza wamu n'ekibwankulata bigenda kukuyamba bulungi nnyo singa onaaba obikoze nga bwe mbikoze ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko. Bwe kityo bwe kiri. Ka mbawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.